agony. We share the body and the blood. Ochali mlabe mlonji alikubukalango TV. Natera wetugende de mkumbulako. Tubade tukubuli deko kubyabana aba P7. Aba today ebibuzo bino abaffe abakomye byakomyeo naye abamba ise bulungi abalala mwatu byaganye nerede tukolima abalemeddwa by the way okuyita naye ngate sigama nti bwabadde busiru sijja buyita busiru kuba obwongo buno Katonda atuwa nga ye bwalabye kuba yabatu yamanye jiko ze yapimba yamanye buli omwongo we wabumuwa naye nga bwetugendedde mu kuwummulamu mwatu tubadde tukwebuuzizzaako nti omwana ono ogenda ku somero mu senior 1 oba any secondary school smana ba international schools ba inagone ezo zi smaye bayingira mpulira naku zino tebachaziita zi s abana mpulira bagamba ndi mu form 1 form 4 form which is better agamba nga ndi mu senior 1 oba ke kachako kapia cha kaliao bisigalabye ebimu bisigalabye ebimu just katika form ka form kubanga nabo bagala bela ku form I love that. Nenga tubuze kintu kimu mukwano omwana wo bo wandi musaliddewo esomero lyabagendamu oba omwana awebwe chance ngomwana okusala uwa jabalaga William what is it njinga bo mwana awe chance ikubanga nini ensonga zange zenyu ndulira ko munange nzisonga yange esoka omwana bo muwa chance mubutufu agenda musomero ngaliagala okay. Kitegeza byonna byana akolerayo ajabba abikola with the passion with passion yes na ye mwana buno omukaka n'omutwala musomero yeri ataina akuwadde kwagala asobola bebo waliwo kye bayita okusala embiina akyekiki bebo lessoni zigenda maaso yali mu kisaawa atudde ng'abasomesa olwo bali luddawa olwo omwana agemba nakuwa waaki omwana afuluma atya nagenda musawe n'atula katolaba ye mwa baleetera abasomesa obuzibu wewe we bagambira abasomesa nti omuzadde manya obuvunaanyizibwa bwo eri omwana we kati omuzadde awakola atya hati kati labayo kiri bwe kiti mpulira sebe omusomesa ajja sooka kulaba mwana alyoka amugunjule so gwe omuzadde omanya omwana we embeera ze omanye emputu Wemanyi kino bewo emputu ye eri mukyenda. Okay. Jangwa abasomesa banyonyole ndi kino be mubawadde. Ne kino be wange mumanyi ku emputu kwatu. No, kati kankubulire ekyo kyogedde nga yo one sided chenjo gamba ransonga. Kati omanyi kankuwe ensonga yange. Mhm. Abaana bano kati kubana abachale naku zina abakola. Tachi ayina nnyo budde bugenda kumanya nti kino be nga bomuyise ayina emputu. Ensonga eri akera nafuluma ku macha kati oyagala no yolumu ali mu kisulo wakomyewo mu holiday ukitegera omwana era still omuzadde tayina obwo budde because obu ennaku zino nga bw'ozimanyiza kola ki kakaalukana kwegamba oyagala kuddira mwana mugaba afuuke mwana wa mukozi ereka not really anyway bado kyatunyonyola abadde kyabanyonyola abaana basala embiina lwaki environment gyali mutajagala bino wamanga waliwo amasomero agamu nga tega ebya sports tebeetaaga obwongo yes jegali amasomero agamu tegalina bisaawo ono tebagiyita ministry of education and sports nze ndoza wabeera ministry of education and sports kuyina okubeera kwe sports oba si sports gwe boogera ku masomero kati kyogamba buli ssomero lirina ekisaawe ky'omupiira era buli ssomero liparticipatinga mu gundi katugeze muliji not really but bayinza bati bayina kisaawe naye nga bayina obusobozi obufuna bapangisa outside the school abaana with those talents ne bagenda ba having a fun abaana amasomero ge basinga okwagala ge masomero aga participating mu gundi waliwo ekikopo bakiyita kopa kola yes ero jawulira amasomero agavuga ti old Kampala lubiri kibuli anti njagala nkumalire yo I disagree with you era talking about these expensive schools tegali expensive tegali expensive sebuli muzadde nti agenda sobola omwana wokola ki omuntu ala mu lubiri bale let's be sincere ati wali let me ask you something esomero limu na esomera namu siri abeyi
Siri ya bei kugwe. Na yaka kati nzowene cha mutakasa. Yasomede mucha mutakasa. Mulimemi wogo jamwe, mujituale, mujitunde, mfune fizi. Bana abasome sabo kusome. Ato chimaiti nabanda. O chimaiti nabazada abanda kubiba singa nuku uerida. Hii, ayii, abamu abana bagena nuku malirizo kusoma. Nga zironi. Ngaloni ziri bulana. Ziba njaba. Na yaka katula chomu za domu sula mloni. Sikuwa msula mungu. Hey. Kankukulide eleba kugamantino mwana aseti ya mzade. Aba kuteka mu. Yes. Akuteka mu muda kufunemu. Okay. Bwechiri. Kati atewa na ibate kamu na ibate afunamu. Musiru. Okay. Chuvula uli yako asiba kuba kumutuenga aba gamantio. Hii. Kati njaga loo kuba gamba. Omwana. Bulivono mtu wala msumeru. Ngomukase vukase. Obanga mtute mukomera. Really? Yes! Abana baine ndo woza zaweza so, ya uro. Abana tuwakera kubansanji zinu. Obane nema biko chali nga bojitio. Iii. Kakati atolo ze bintu bichu use nyo. Bintu ze bichu use nyo. Bichu use mu just. Abana bayonge debe la sharp. Okay. Eche nja ule chize. Mwenda mwe salidanga bo. Nze. Tuwakera kuba P7. Nze sini ya wanu saji soma first term. Natandika second term, ne third term na yena musini yatu. Naye ngobuzibu bwavaawa. Ngato nasala osomero. Bazi gwali osalawo ba mama. Nze nalindi agala, nze nalindi agala gali. Nalindi nali enjagala. Njagala genda kwa Old Kampala. Muzeya ngamba twala ku lubiri. Old Kampala bambala mpale mpamvu, lubiri bambala binu. Nenga atengo chimanyi. Bazi gwobusanze mu kinu. Mu kinu. Erecho chani malake mireme nga sija genda yosoma. Okay. Eroku kakana. Ngogenze kwa Old Kampala jiwalio ya gara. Wachidaba. Ile nengkola burunji. Nensoma burunji. Nenga lwali rutalo. Lwali rutalo genda yo. But tell me I disagree with you. Ulishono yogera. Chinu. Chigena chiti ya kubongo. Hatika. Kakubulide. Chiri kwe chiti. Ochimanyi ntino mwana bwaba chari moto. Walu oche bagama ntino mwana bwa moto chari inga. Ekati yeyo tocha? Yes. Really? Eranza amasomera agamba ebinu. Toyagala. Secondary. Omwana wange siri mutwala yo. Omanyi lwaki? Okimanyi nti nno okwambala empale empanvu byebimu ku byetwakoleranga ng'okuva mu primary okugenda eri. Ekyo kye kiraga nti nno okyuse. Naye nze ndowooza. Naye balwaki abaana bano bange mbala empale nyimpi? Ndowooza discipline. Obeda tonaba kufuna bwongo bukuma mpale mpamvu nga nyonjo. Nawe. Leka kuogera bote. Kubanga enaku zino. Hey. Let me tell you enaku zino waliyo ne nursery schools. Nga bambala mpale mpamvu. Ati bwe buliyo bwongo bwe gambye nti kati abaana bali sharp. Chovola basini ya za mweze mwaweza nga sini ya 3. Bawaza 4. Form 3. Ebintu babi chusamu. Nga ulo form 3. Nga form 3 chechi. Nse nolo nebiso kane bintu kuliyada. Kati tochitegede. Kakati nze nsigala ndi kumula mwagu. Nganze ndi kusaidie no mwana azumbe kadi nawe mawe nawe bakulide wama sikiriza mwana usala oja na agenda omzadde ono ya manya wa school fees zinengeri jazikolamu ukitegera omwana ono yaja kubera wa manya nti because William is my friend ne William ava mu bangalo nze enva mu bakaita batya nze olumumbu ita busisira te buchaliwo. Nza kayumba konna kovamu ako. Zengaita kasisira. Ngojeke eri bangalo zilie zamwe. Ukitegera. Kitegezo wa bangalo ja kusobola. Mama wange asobola okusasula emitwalo 8. Nza ava mukana akayumba kafa akatini. N'olumwe mmere ebula. Tajja sobola kusasula sente zili. Kati okimanyi. Acho lokuba nti William is my friend. Why am I supposed to be forced okugenda William jasomera? Nentandika n'okugira omuzadde ono. Kiri kyogambye mu omuzadde n'atuuka n'ofuna loan over what? Okusoma. Kubanga bw'oteeka mwera lwofu namu. Chovola abazadde abazadde naye abana ne batagira. Gwe mutima ogwo. Guli wo mutima. Jaki oyina jaki wo womunda. Yes, oyo womunda yo wemputu. Bwagamba nti nno kati tuwalidde nebwe mukulula jaki. But still the siki za mwechu William. Me, I disagree with you. Nekwa muzade amanyanga bwakola school, bwakola sente ze. Uchitegera, are there even some other schools? Ngomwana ishigeno mwaga zayo. Katingaga na masomero go mbyalo. There is a day, olutu kangolu okusatu, olu wakuta ano sija mentioninga. Dunaku, angabe just a day. Habana bafolu masumane bagenda kumu, obu omu bubulu, obu manyi.
Obutali. Obutali. E, nebali ayo na mungo. Nebali ayo kabalagala. Mm-hmm. Abane yorumu jibavane emize. Mm. Ugeno giroti wa orumu tibagenze na musomesa. Nagoze bati abana gaba giroti. Yesu nsekeno. Bage bagena mkatale. Kumbona akwa koze. Nenza ate chema. Abangila munezi. Omzade ya manya security yu mwana we. Nza chema nye chidala. Omwana buli bw'abeeranga ayina mikwano gye nga bakwatagana. Omanyi? Nze gye nasomeranga. Ebiseera ebisinga. Nze nalina mikwano gyange nga tuyina kangambe fujjo sijja gamba ddala. Kubanga omulalu oba nti mubaga nti omuntu mulalu aba akuba amayinja tetwali balalu ne twalina. Mayina mufujjo lyekito. Naye ng'ate ekyewuunyisa. Nga tena fetu singo koro obulungi tutya. No, which it's okay. Ate soko simbe wakati. Yes, sir. Ntinze. Nina mikwano jaebe nasoma na boku ba senior one. Netuwa uka na mu senior four. Netu unzi kanga buli omuje yalaga. Nga yafuna muka dire. Obwa ulusi na kakana muko. Mungeri jaba dakolachi. Aconcentrating amu mubitabu. Mungeri jasoma. Ata abalala. Neba muzika nga beyongeredde ddala lwaki jaba yalaga olusa inzo baya funa yo mikwano gye abalala nenze kyengamba omwana kimu okubeera ne fujjo obedda lusi kibi as long as buli kintu okiwa time ya okikola mutufu bwacho ife time bwe yatuka nga ya kusoma bitabo na yoma yinti abana abakezi kusomero basiruwaza No, you know, these stubborn boys over girls at school, ajana cracking a joke, sauna, kulata, kulata, when over are taken by that, kumbe ye wadeno mubuli, mwe munga ambidanti tuwebake, ya asoma. Kakati ochimanyi ntino wali wachi wayo gede wali nino katunda te ya tutuonda chechi mu. Definitely. Chechi no. Wali waba nanga ye mukirasi, mwa kuatira. H2. Oruva wabwe papa. Omusomesa oruvi kake chita wabwe. Nga na ya abikako. Nenga vyo nawe wabwe mwade bili wano. Ni wabwe wanda chejwe. Nga ye mbutufu. Nebo mbuza ya kantukamu. Kwe wabwe bagamba. Nga tajuki. Agambe vyo tebanda vitu somesa ako. Nenga abademu. Osegera. Kakati oyu. Okuyita obulungi. Ayino kwe wataimu mubitabo. Bebo ulida baina nokubachi. Ekiro winter nazukuka ebigere mu bafu na yera n'omulabango atera nero lumbigana mwati awo wajira ne yesabira keno enaje bukalango nasabako family trio regira eh wali ekikacha we babagano okusoma okusoma wange mwisiza ubi namu abamwete bali soma olaba bogirawo nojene bukalango nokutula olaba ekyo bochu kutula notandika nawo kwatira mu kirasi na yeze padengamba njagala tumahirize topic eno eyolunaku olukalero obomulamu agwa tewali buzibu tujiwunzike naye nganze ngamba nanditeseza nganze omuzadde beerako n'omwana wo yogera muko naye olabe omwana ono kiki yandyetaaze okubeera mu nsi era bw'omala okimanya their schools ng'omwana bw'agenda yo ng'ovudde ku bino ebyokusoma nti bakoze history I hear bakola bichi, chemistry, physics, bichi. Omwana atagenda kubera just musawo choka. Wali amasomera agenda kuzino. Baka yonke bayongera mukenja gala. Abamu balina mune kubya emikono. Omwana ono bwaba afulumye. Agenda kulagawa. Mwatu olwaleero nfunye challenge. Inamukwano gwe ngwemba demperekeddeko. Naye we tugenze ne tusanga abaana baffe bano nze mbayita abaana baffe. Aba graduatinga. Naye nga bonna omanyi okusimba olunyiriri oluwanvu nga balinga bano abazze mu family tree y'ebukalango nga banoonya mirimu. So olwaleero omwana ono bw'aba yava eno wansi bazze bamutraining ekyalaani ebiseera edda abantu bagambanga ebyalaani by'abantu bataasoma enviiri z'abantu batasomye naye ate mwatu ennaku zino be bagagga abasinga okitegeera sigaana mwana kusoma. But still, nzembade nsaba omuzadde tuula. Onyonyole omwana kati nga William wali watugambye nti nze nakola kinnanyiiga mukawo kubanga mama yali agamba ng'enderi nga bambala ekinu ekimpi. Tuula n'omwana omubuulire nti mwattu sikutwalayo nti lwakuba sikwagala. Kyoba lwakuba tonayiga golola mpale. Naye ate okimanyi Jackie awo ng'osembyewo wakati. Nze nali mutuufu mbuuza lwange.
Old Kampala yali first choice yange. Uh-huh. Ekyokubiri, Lubiri SS, Old Kampala, Mengo, Makos, sentezezimu. Sentezezimu, that is very okay. Nyesegera. Nenze ranching ezako ku encouraging abana baleme kunyiga. Ngabo wanyiga luli. Nyesegera. Nze ngamba omuzadde tula n'omwana. Munyonyole mugambe mwana. Mukubaganye ku birowoozo. Omanya abazungu batusingira. Kitufu. Nze atula n'omwana we namuulira nti this. Sikikoze kubanga ensonga eri bweti ne bweti. Nti okitegeera omwana mubulire nti sikuganye olw'okubanga tonayiga nga bw'ogambye mbu simanya empalaba. Nedda omwana mugamba amazima omugaye munnange nkututte eno lwa nsonga bakola bwe bati. Kati nga kiri kye ngambye nti mwanange bw'onoobeera gwe twagala okoleyo ku kasente ng'oli mu holiday nange onnyanguyizeeko. Okitegeera tunuulira omwana munnyonnyole embeera eri ewaka ebiseera ebisingakubanga n'ekirala nga tonnaba kunyiiga okimanyi muyinza n'okwennyonnyola gw'abadde agamba nti nno omwana wo nti oba omunyiizizza nti oba ki ne muwunzika nga mutudde ku lawundi tebo ne muwunzika nga omwana ebirowoozo byakuwadde ate byeby'omugaso n'ogendera ku ky'omwana kyenkugamba abazadde tulekerawo okubeera abakambwe ennyo eri abaana bano tula n'omwana wo befriend your daughter or your son tula naye ku round table mugambe mukwano I'm taking you to this school olw'ensonga zino na zino wammanga okitegeera omuweeyo ne examples ku byalo gye tubeera waliyo abaana abo okitegeera tikakati olaba oyo bwe yagira bw'ate era naye yali akola bw'ati n'afunirayo olubuto kubanga essomero teryalina security. Okitegeera it's not the only reason. Neegezaako munnyonnyola omwana ono omwagazisa okusoma agende ku ssomero okusoma ng'amanyi nti yes nsoma neesomera sisomera maama wange sisomera ani but neesomera ng'omwana omwana mwagazise okusoma kubanga ate olina ne point gy'okoze eriwa sooka okalye. Omanyi lwaki nze bulijjo ntera okuwakana naawe naye leero olina kwoleeseyo n'onkoona ku nsoloboto ne ngamba leero tufunye ekirowoozo ekimu eby'emikono. Eby'emikono. Okimanyi nti nno eby'emikono singa tebiriiwo singa tetulina batabula bizigu abakyala nga mweyunidde ebizigu. Naye nga kimanyi abantu bajja sente ze bayola ompitirivu. Definitely aleese ekyuma kino ekikola simanya fesho. Simanya akoze biki omukazi bw'oba tolina mitwalo ataano takola fesho. Bw'akwata ovakedo bw'akuba na mikisinga bya mikisinga. Naye ng'ate bajjajja era baabikubanga biti yeesigamu ne yeeyoteza n'afaayo. Naye kati abaana bakitaddemu. Naye nina benjagala okugamba abazadde abatayina ssente abazadde nga toyina ssente ffe tusinga okukulima n'entondo anti kyekyo buli kintu oba nayagira kale bano abaana kale onooba otya gwe mu nsi muno amuteringa ekigambo ekyo kyogera ng'asaaga ng'omuzadde naye kiyina impact nene gye kigenda okukola ku mwana wo mu maaso eyo ate abazadde tonyiiga olw'okuba omwana n'onyiigira ne neiba mbuye olw'okuba omwana yasazeo nti ayagala agenda muliri essomero naye kaakati konyiigira neiba kuba yaalina ssente si yeyagaana okufuna ssente katonda eyamuwa olina w'asobola okuwa ate tomanya n'enkeera asobola ozimujjako n'azikuwa kati bw'onoozifuna nga gw'onyiiga okitegeera ng'oyise ayise mu mwana ono kyekiri kye ndagambye nti aseti n'omwana okitegeera singa osobola okutuula n'omwana muteese tewali buzibu teesa n'omwana wo naye owaayi lwaki tetuwummulamu tuwummulemu kubanga bwe tukomawo ate tugenda bba tukutuusaako wali eri mu kasegimenti kaffe oba akatundu kaffe wetukuletera ebyobulamu kubanga nga bamusimanyi waneno ku Bukalango TV tubaweereza mu buli mbeera ey'omwoyo ate ne twetaaga abantu nga balamu awo bwe tuleetera akasegimenti kaffe oba akatundu kaffe ne tulaba nga twagala mubeere nga muli balamu bulungi kaakati mukwano tovaawo sigalira ddala awo kubanga byo ebinyuma bikyajja ate nga bingi kale nno banne twagala okugamba nti nobadde mulabi mulungi okubayo nalina gye twatandikidde era ng'olunaku olwaleero omulamwa gwaffe mugulabye tubadde twogera ku baana oba abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu abagenda mu senior one bagenda kweyita form one buba nefujjo bubeera buwunya lekana anti gubeera buvubuka
Infatu ogira bitufu wano. Eh amabade bo bero genze mu musinia wanu weyonje tomanya. Oyinza n'okuwangula ekirabo ky'obuyonjo. Bane mweyonje. Enkwawa zo zikuume nga nnyonjo. Tuli ku baana aba P7 mumanyi muba mulowooza mbu temukula naye nga mukula. Kale nno banne twaga tubasiibulire wano. Manya asigadde Ssebuuma William ng'era mbadde ne munnange nga bulijjo. Jackie Roy, Beda Blungi, Wedaba. Share the fun.